Bino bitawuse gye bituuse munnange nkugambye ensonga z'essente zibizadde era nga omuliro gweyongera okuba nga ate gukumibwa. Simanyi oba binagwa bitya oba tunaakomenkereza tutya mu nsonga zino, naye byo byeyongera okuba nga biranda. Nabagambye nti kajja kuba kasavu kanyama era tuba twakava mu kino nekiyingirawo. Essaawa eno wenjogerera omukulu ow'ekitiibwa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine atasobya atavumwa atwogerwako. Ekyo mukimanyi nti munange ekyo kyayitibwa tavumwa, tayogerwako, tagambwako ate tasobya. Avuddeyo n'agamba nti nno si musanyufu yadde n'akamu kubanga bingi nnyo ebigenda mu maaso ebimutabula. Avuddeyo n'ayogera ku mmotoka eno datamadika oluvannyuma lw'ebintu bya mukulu Masasi Mpuuga okubaawo n'ebintu byonna ebigenda mu maaso. Kwegamba abantu bangi bavuddeyo abaagala okudifendinga n'okuprovinga point nga bateekawo ebigambo kino na kino ye bayise NRM apologists and propagandists, bavuddeyo ne baleeta kino abamu ne bagamba nti emmotoka eyo tujja tukiwulira actually nga bagamba nti emmotoka eyahamadika nti omukulu Museveni mbu ye yagimuwa. Era wabaddewo ne baleetawo awo ebigambo nti yarisiivinga obukadde 370. Kitegedde mbu ng'avudde ku bwa memba bwa parliament. Ebigambo bingi kyenkugambye nti bagezaako okuba nga baprovinga point oba n'okugezaako okuba nti bateekawo embeera enakkiririza abantu nti mu butuufu kino omukulembeze kye yakoze nti kyabadde kikyamu, nti nabo balina bye bakola ebitali bikyamu, nti bye bakolera mu nzikiza ntuleme okubimanya. Avuddeyo okuba nga alambulula ku mmotoka eno hamadika. Erimu swimming pool, erimu gye bafumbira caayi ow'amata n'ow'omukalu, alimu gye bookeza ennyama, woba oyagala nsiike, woba oyagala kunaaba amazzi aganyogoga. Kwegamba eyo emmotoka mbw'oyingira buyingizi buli kimu gye kiri, era nga tonatuuka na ku luugi mbu ekuyita n'erinnya lyo nekugamba yeggwe kale yingira. Munnange nze nange biwulire nga boogera. So eyo mmotoka gye twogerako hamadika. Abagambye nti emmotoka eno gye mwogerako first of all gye mugamba nti bamuwa President Museveni yagimuwa, era nti luli bwe baali aba UR bagitutte nti yalagira bakomyewo. Abagambye nti emmotoka eno yayingira eggwanga, yagenda okuyingira mu ggwanga Uganda nga buli kimu eri cleared to zero balance, like azini n'emisolo na buli kimu Interpol bikoze bitya byonna nga mubitegeera. Nti naye era emmotoka eno egenda okuyingira e Uganda nga teri mu mannya ga mukulu His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu, nti kubanga baakimanya nti singa bagireetera mu mannya ge tebajja gikiriyalinga, tejja kubanga bagikkiriza okuyingira waneno, era tebajja gimuwa. Mukitegeera nti bakozesa amannya g'omuntu omulala, of course tasobodde kubanga akola ki atubuulira amannya ago for security purposes. So agambye nti yayingirira mu mannya g'omuntu omulala, era emitendera gyonna ne bagiyitamu bulungi. Interpol UR etwala tugende ne bagitwala wonna ne bagikebera bonna nga womanyi processes zonna we ziba ez'emmotoka ne bagikiriyalinga. Okitegeera ne bagikiriyalinga era nebeera nga talina buzibu bwonna, nga talina kibabajjako, talina buli kimu. Kakati mbu oluvannyuma lw'okuba nga batransfaringa amannya ne bagazza muga Bobi Wine okulaga nti emmotoka yiye, awo olutalo lwatandikira. Ne bagamba simanyi they undervalued it, simanyi kiki. Awo nno mbu bwe bafunira ebiwandiiko okuva mu URA nga bagamba nti emmotoka bagizeeyo bakole ki, baddemu bagyekebejje buto. Mukitegeera nti nabo ekintu tebaagaana, era emmotoka ne bagireka ne bagitwala. Ye kyagamba nti waliwo n'olukwe nga baagala kuba nga baplantingamu some devices, ndowooza trackers z'okuba nga babatwakinga kiki kye boogedde bakoze bitya byonna.
mbwe motoka ne bagitwala era ffenna twabiraba motoka bakola ki bagitwala naye agamba nti oluvannyuma emotoka eno olwokubanga malayo emyezi 2 nti basuwinga URA nga bayita mugenzi mu company mu farm y'omugenzi Anthony Wamayi Wamanga omugenzi oyo may his soul rest in internal peace yali munnamateeka yali lead lawyer wa National Unity Platform naye ebyembi bambi mukama yamuyita yava mu bulamu bw'ensi eno nga yali atawanyizibwa ekirwadde kya kookolo ekyamujja mu bulamu bw'ensi eno katweyongera okuba nga tumusabira mukama abenga amuwa ekiwumulo ekirungi agamba nti basuwinga URA era oluvannyuma nti baali bali awo nga babawandiikira ebbaluwa nga bagamba nti munone emmotoka yammwe nti naye kye bagamba nti kati ate era okumanya nti ebintu bino mbu byalimu bapolitician naddala ab'NRM nti bateekawo eŋŋamba egamba nti Museveni agambye tukuddize emmotoka yo oba bakuddize emmotoka yo kitegedde mbebyo byaleeta bano ba MPs aba NRM nti nga baagala creatingawo gundi eyo perception eyo nti abantu bagambe nti Museveni yagambye bamuddize emmotoka naye mbu si bwe kityo bwe kyali najja nagamba nti for your information nti omwami eyawaayo amannya ge bashipingiremu emmotoka eno nti yadduka mu ggwanga kubanga yatya nnyo yadduka mbu yali atandise okuba nga afuna obubaka obumutiisatiisa n'okuba nga afuna threats warnings biki omwami ne yeetegula ekibambulira era ayagala bagamba nti n'abategeeza nti for your information also nti URA officers eyakola ku kiriyalinga emmotoka eno yagobebwa ku mulimu obwa Interpol babagoba ku mirimu baawumizibwa ku mirimu nga babagamba nti lwaki bakiriyalinga emmotoka eno neyingira naye nga jjukira bambi basajja batu baali tebakimanyi nti motoka ya Bobi Wine era bagambye nti singa baali bakimanyi emmotoka eno teyandituuse na mu ggwanga wano Uganda so nti ebyo byonna ebyogerwa bya bulimba nti byonna ebyogera bya bulimba bya kumusibako matu gembuzi kumuliisa ngo nti naye nga si bituufu ayogedde peegi mpanvu era nga n'obukakafu kwe buli obwo buyitawo owongezaako kubanga nange mbugasegasaawo osobole okubanga obulaba oba oyagala okuba nga omanye ebisingako awo dduka butuusi bunambiro awo ku Facebook page ye byonna abitaddewo asobole okuba nga munnange omanya amazima n'abagamba nti ate obukadde 370 obwogerako agambye tabulabangako ekyo tekiriiyo era nti bwobutuufu balimba tebiriiyo byonna bijweteke bagala kubanga ate balimba ku kavalinga kiri ekigenda mu maaso tukoma